Kakati. Bebe cool. Big size munene munene. Lasta. Bawazuena. Tunuli dakafana nyikanone ngamba ii mukama katonda. Omusajja yimiriridde ddala nga bawusa. Era mbutuufu ng'omubuuza awe yabadde ayimiridde nga minisita Balaam ayogera. Yabadde ayimiriddewo ng'ani aa. Yabadde ku kiddo kya Balaam. Yabadde amugaddemu. Eno si ensonga endeese. Ensonga endeese eri nti ya bwana kateregga oyo ne Balaam. Balaam kyogoba kyo tukimanyi ne mukamaawo emuke bwepo ne taata Museveni. Taata w'omwana Museveni. Kyemugoba tukimanyi. Abamanyi ebyobufuzi basobola otegeera ddala bulungi nnyo muvu gye mwakoze. Weewaawo ku saidi ya Kateregga, Kateregga ndabange eyasuddemu. Wabadde ogenda kuba muzira nnyo. Era obadde ogenda kwawukana ne ba Eric Mwesigwa singa wayimiridde awo maaso g'omusajja n'omutunuulira bw'otyo n'omugamba munnaaye mukama wange abaana ba NUP baasibwa. Lwaki baasibwa? Baakwatibwa olw'ebyobufuzi. Nti ogumu ku musango gwabateekebwako gwali gwa kambala nga bwe nnyambadde bwe ndi. Nti nyambadde kombati yange eriko chepe, ntaddeko ne bereti ku mutwe, bye bintu ebyakwasa abaana ba NUP. So ndi wano nga nkusaba osonyiwe abaana bano lwa nsonga baakwatibwa lwa ndowooza zaabwe, baakwatibwa lwa byabufuzi. Webaba nga babuzibwa lwakuba nti baawagira endowooza z'ebibiina ebirala. Kubanga bw'otunulira ku charge sheet ey'abaana bano eyasookera ddala omusango ogubavunaanwa kwambala byambalo byefaananyiza ebyamagye, ebyambalo ebyo mwe muli bereti gye wabadde oyambadde, mwe muli suuti ey'okombati gye wabadde oyambadde, kubanga n'ekibiina kya nuupu kyalumbibwako ekamwoca ne batwala ebintu ebyo. Oba ntegeretese bulungi wano wabadde ogenda kusikowalinga. Omuntu yenna agenda okugamba nti Kateregga yakoze bulungi. Munnaye ebyobufuzi si weebitu webirina okuzannyibwa. Aa, abo abaana singa babadde n'omusango, singa baasalirwa dda. Naye olwaleero abo abaana baakamala emyaka esatu ku limandi ekitali naye nga bali mu kkooti y'amagye, kkooti maasho. Olwaleero Museveni gwe mugamba asonyiwe abaana bano, bano abaana tebasalirwanga. N'obujulizi obubalumika ebyo ebibajeetekaako nti baakwatibwa basangibwa n'ebyokulwanyisa ebyamagye, basangibwa ne yunifoomu z'amagye, obujulizi bwabula. Ky'ova olaba olwaleero tebabasaliranga musango n'abajulizi baabula. Kati abaana abo babakuumidde awo lwa byabufuzi. Nti Museveni nga ye agezezzaako alwanyi alaba abaana bano ng'abatuusa ku kisenge. Bakirize nti kye baalimu yali nsobi, deni baveeyo bakyuse olulimi olulala balage nti opposition gye baali bawagira yali nkyamu. Naye abaana bano lwaki babaddeyo ebbanga eryo yonna lwa nsonga baagaana okukkiriza kye baali babagamba? Bo baasigalira ku mazima. Kati ate olwaleero we bakulaba gwe Kateregga ng'oyimiridde ogamba bazza omusango. Bana bana tebayokya ku bipiira nga babadde ogezaako okukirambika. Era tewali yakwatibwa nti yakwatiddwa n'ekipiira ngaayo ky'ekipiira nedda. Nedda. Ndowooza yaabwe ye yabakwasa. Kikyova olaba olwaleero balina mu kkooti y'amagye, si kkooti ya bulijjo. Olwaleero olina abatemu kumwe nga n'obujulizi weebuli naye nga bali mu kkooti ya bulijjo mwe bawozesebwa. Museveni yasonyiwa bagasibe Nixon. Gurupu ya Kayihura yonna gye yali nayo. Lwaki leero ya convicts? Nikba n'abaana tebasalirwanga n'obujulizi bwabula bamaze emyaka esatu kwali manda. Olivia Lutaaya ekimu ku musango gw'alina gwe gw'okuba nti yayambalanga gwe wayambadde Kateregga. Naye kati munnayuganda bambi ffe batutadde ku kisenge nti omuntu ajja n'akumenyera ennyumba yo ku ttaka lyo n'amenya ennyumba ate n'akugamba jangu omwetondere okumenyera ennyumba.
muna yetakali yange walitote nomenye nyumba na yeye nkusaba msonyiwa nzimbira we nyumba yange ndala nate kugenda kutuka ku legislative level oyo this is hypocrisy nafe twagala abaana abo baveyo ne bavuddeyo batya you know katika telegram musajja watu bakuzanyisiza kino kubanga guno mulimbali bagwadde babedi bwanika abedi bwanika ne balemererwa achuliza ne bagenda okutuka kumwa abeweru katerega bagenze okutuka ko kuwaddirwa edo manya nti abaana abali munda baba sibiddo abatuukirira dda ne bagaana obo kategedde ne bagaana kati sanya wikirifu nga fuluma awulira nti mwana yayimiridde awo n'agamba ninayota emipiira era asaba Museveni aso Museveni yebuzabuza nti abaana yadde taba abamanyi era abo abaana yabateka mu kooti maaso nga odazi ze aba abaana tebali ku oda na ya mulamuzi atulawo ku kooti maaso oda ya Museveni lero yasobola baga nga tumubaleete mu kooti babate mubaleeta ate yokuzabuza nti adde tamanyi tamanyi na musango gwe bazza apaana byonna byakiyaye okitegedde sokaterega wano wabadde osukowalinga Balaam ye nga ye ajja kusukowalinga ne bannayuganda sibasiru kubanga era obudde obuta abaana abano bubadde butuuse naye baana baagala babate nga babazanyiddeko ebyobufuzi kati bwana Katerega wabadde ogenda kukikuba era wabadde ojja kufuuka omuzira singa bwana Katerega wayimiridde omusajja n'omugamba nga bwe nnyambadde bwenti nga nze mu kombati eno abaana baakwatibwa nabo baali bambadde bati era gwe gumu ku musango ogubavunaanwa okategedde atakuuma mpeera abankuumira.